Mbagala nyo na jemusinziro okubeera nga mukubirira. Mukutu gwa Uganda Lifestyle, amanya nze siga wa Mureshiti. Katutandikireko mu district ye Kayunga. Kayunga eno, abana bagenze maso n'okubeera nga bagobaganya maama waabwe, nga bamulumiza okuba nti ayingiza abasajja mu maka aga kitaabwe. Kati maama ono ye Babra Babidi. Aba mulongo. Babra Babidi atemera mu gy'obukulu nsanvu. Era ono baawe amanyikiddwa nga Aj Aruna Ntege Kagalo yagenda maso n'okubeera nga avambula mu bwensi mu mwaka ogwa 2021. Kati okuva baawe yafa abaana bagamba nti ono azaaleeta abasajja ab'enjawulo mu maka ga kitaabwe ekintu kibaleba ddala nga tekibayisa bulungi. Bagamba nti nnyaabo ono ye mukyala owookuna. Era balaga nti taata waabwe yafiira yaleka abaana 11 era n'abalekera Isma Kigozi nga omusikaawe. Ku baana abaana kwaliko omulala amanyikiddwa nga Twaha Ssekajugo ne kubeerako ne Rubwama Mutwalibi. Kati Twaha Ssekajugo agamba nti okuva kitaabwe yafa maama waabwe ono yagenda maso n'okubeera nga aggulawo ebbaala. Yateekawo ebbaala mu maka ekitundu ekimu ekiteekamu ebbaala naye n'asalawo okusula ewalala. Kyokka ye maama yabuuziddwa lwaki agenda maso n'okubeera nga ateekawo ebbaala ate nga akimanyi nti bbaale yali musiraamu ate yatuuka n'okugenda e Mecca n'afuuka haaji. Yagamba nti bbaale we yafa teyadda mufuna buyambi bonna. N'ebyobugagga abaana bagenda maso n'okubeera nga babigaba naye tiyagaba nako kintu kyonna okuleka okusigazaawo waali. Era nti nno yasobola okuba nga atundako akapaati akamu alabirire abaana be. Ye ensonga gye yataddeyo lwaki yateeka ebbaala mu makaago. Era wano eno omu kubakwasaganya ku bintu by'abagenzi saidizi eyo ekangulumira amanyikiddwa nga Collins Kafeero ono yagenze maso n'okuba nga agamba ti abaana babeera baagala maama waabwe ebbaala ajijje mu makaago, kiregeeza nti baba alina okumuwa obuyambi kossa n'okumulabirira. Ekirala yagenze maso n'okubeera nga agamba nti omukyala ono bw'abanga ddala ddala kituufu aleeta abasajja mu nnyumba, ekyo kikyamu. Tebamugaana basajja be naye agenda maso n'okubeera ng'afuna amaka mwagenda. Musajja abeera mukwanyi ye alina okugenda mu maka ago so si musajja kujeno. Kyokka ye omukyala ono Babra Babirye ye mu kwewolereza yagambye nti ekindeetera okuleeta omusajja mu nnyumba abo bampaayiriza sireeta basajja banjawulo, nina musajja. Agamba nti omusajja we yandekawo ekyamazima nali neetaaga omuntu ankuuma eri abaana abo. Abaana abo batandika okunjokoza kati nga mu ngeri yonna neetaagayo omusajja ajja ankuume n'okuntaasa okuva eri abaana abo. Kati yo omwana omulala amanyikiddwa nga Rubwama Mutwalibi yageze maso n'okubeera ng'aleeta bwino n'agamba nti ye yaliwo nga kitaawe akwana omukyala ono. Era agamba omukyala ono yali mufumbo, baamusigula mu bufumbo gye yali kitaawe okumuwasa. Era agamba n'ebiseera mwe baamuwasiza ye yalinga atwala ebintu taata we bye yagulanga n'abituusa ewa maama w'ono. Agamba mudiru nalimu nga bamuleeta naye ate ebikola bye yeekola nange ndabira ddala nga bikyamu. Kati waneno nno omukyala ono Babra Babirye bwe yavudde n'addukira mu woofiisi ya RDC amanyikiddwa nga Aj Moses Dumba Kayunga. Era zino ensonga zonna gye zaabadde era okukakkananga munnange enjuyi zonna basobodde okubeera nga babatabaganya. Abaana nga babagamba muleke maama mwe mu maka naye agenda kujjamu ebbaala lwakuba bw'agijjamu mulina okusigala nga mumulabirira, kuba mutamulabirire tayina kyagijja genda maso n'okubeera ng'alya. Kale byebyo byabadde saidizi eyo mu disitulikiti ye Kayunga mu ggombolola ey'ekangulumira mu kitundu ky'e Bukeeka. Nze Ssegawa Mureshiti.